Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Waliwo omuvubuka omujozi akola business mu education yabakyusa bwati nange yali agala kumbalira mu abo baania ku mitwe n'ajoga nze sijoge naye ekizo ekyempasaasirako they don't know how to make things work. Why? If you know that you have only one candidate, why do you subject him or her to an interview nafuna zero? You have one candidate? Yes. Direct it. Abai na kuitawo. Ate kakati oyisa abazungu bamu interviewing body ekoze pano funye 00. Kakati atafunye 00 ate yaliwe yekka. Kakati neno gyalaze. Akala akyogere badi sikimanyi n'obulayi ayita kimanyi. Somebody will just get these papers akuwabire nti you are there illegal. They don't know how to do things. You sent there one candidate. The board recommended for an interview. They hired a competent firm to subject your candidate to an interview, and he failed miserably. Why do you embarrass him? And why do you have to be with one candidate? Board. Ntinze bandagidde nga njiyiwa ng'amwenda. Lwaki oba ne candidate? Ntinze sijogerwa. Nze bitu byenjogamu. Kubanga kati ono gye mumututte. Nabali abakozi bagenda kutegeera nti is incompetent. Bakikola ne ku UBC. UBC era baagula abazungu. Ne basubjectinga bakandidate baabwe ku interview. Kiyika n'agwa 00. Era he was not supposed to proceed to the second stage. Olw'okuba yali akola mu kadiyo ka Mbabazi. Mbabazi n'alagira. Kakati nga ebyo mbibeeramu. Kakati abala abavuganya sibibeeramu. Nze amwe different character. Nze sijogerwa ku nsi. Ate ekyo mbadde kyewuunyiza nnyo nti kati oliko yes you were embarrassing. Gweragira bulagizi. Government n'emigabo egisembayo. Don't humiliate this man to be subjected to an interview which miserably failed. What was the purpose of that interview? Why did you give this money? What if somebody else? And I'm saying, unapita bamujoga mu UBC, ne bamujoga mu state house. Mbona yabaddaji. I left 8 years ago. What's there to be humiliated for? Me to be humiliated by anybody? My character. No. Character yange. Kubanga character yange. Nze mmanya ebintu. Kakati as I tell you have 3 important issues in your country. From Thursday age to today, the ICC International Criminal Court has been reading cases before suspected criminals ababadde batta abantu nga batunda organs. The preliminary sessions end today, and one of the people I was watching their preparations at my home on my machines. A minister is part of today's group. Finally, there are 32 people. Yes, one number, and 150 under investigations. 32 people, 150 under investigations. Naye ukirabako mu mawulire. Ukirabako mu mawulire babagula. Anti kyokulabirako nti ensi etambula na media tiiwo. Ensi etambula na civil society bazigula. Ensi etambula na bannaddiini babagula. I'm the only person standing. Kubi wange mutayimba mutu wange wali wayinza okujjayo. Kakati manya tebabala bintu. They don't calculate of their arrogance. Tebayina. Kakati, if we are hearing, if the International Criminal Court is hearing petitions
They were given 3 weeks to put in there to file their defense. This is going to last for 6 months. The ICC told them that because of the COVID pandemic, we are treating you as suspects on remand. We have given you bail. Because that's why bali mu hoteli wano okuva ku Lwokuna olwaleero session esembayo mu mawulire temuli neki wabula n'olaba omukazi ng'ono minisita wa health bali beekwese oba baba tebabimanyi. Why should somebody use your head as a kidoli? Kakati erimu ku sajja kano ka criminal lawyers ge baleese. I was watching. I watched their proceedings. I recorded them. Byonna bye bateesa babagamba amasimu mugaleke era mbakwata mbalina proceedings zonna nzirina alina okuyizibwa. Erimu ku balooya be baleese lyabagambye if you want to get a weak punishment like a fines, tell your government to enact a law guiding, regulating the extraction and exploitation of organisms. Nendaba omukazi oyo okyendi atalina magezi mutwe. You were the Minister of Health. You would have resigned a long time ago. In the area, singa tubadde tulina eggwanga eritegeera. Government trafficking. Minister wa Health yali badde yalekulira ne permanent secretary bonna bali badde bayiika. Heads of security organizations would resign. The Minister of Internal Affairs would resign. The General Police would resign. Kubanga this is not an initiative from Uganda. It is an initiative from the International Criminal Court. International Criminal Court submitted a report to the government through the Minister of Justice. Era bamukuba mu kalulu. Utafiri bali bamujjawo. Because they get information earlier. Kakati abo kubanga simwe mu kikoze. Kakati tunuulira government enamba the cabinet etudde expeditiously ereete etteeka eriregulatinga organs ng'ate guno omusango weeyi. Kakati kikutegeeza how powerful this group is. They are now they want to tell everybody, the international community, that they were doing it on government behalf. No, mweka tusooke tubaleke mutembe ennyonyi myaka 36. Tukirabe. But the parliament must pass this law before its term expires. Nga musango guno. What type of brain is this? Ne kati lwaki government eggwanga lya kukyukunira ebintu ebiriko human trafficking. Yeah. Kakati kankubuuza. Let me tell you. Okufayo kuli ludda. Let me tell you. Okuva lwe nakuba mu Pakistan nadduka wano. Do you see accidents in Western Uganda? Eastern Uganda? Buses. One of the suspects is a doctor from Lugazi. Nabagamba ti center y'ebintu ebyali Lugazi. Nga beba kola accident baba lashinga Lugazi. Babikujjamu oli mulamu. I even suspect nti ekimotoka ky'amafuta ekyagwana ekyayo kyaba boda abangi was stage managed. Why did it occur near Mulago Hospital where they could be taken very quickly? How many times have you seen another container? But we know that we had dark spots. Chalish would decay. Yes. Kakati dojo sanga nti mwawuzanga accident mu bikajjo bya meta there. Kiche kyakyuka. Ebitambuze ebikajjo baganje ebisinga nemukwata ku lw'Masaka. 2 medical doctors from Masaka nabo mwebali mu basuspect. Era kyovulaba nti emmotoka z'Emasaka zaagwanga obwana bwaddanga mu Lwera awo ne busindika egundi ekitangati ky'emmotoka negwaba. Akakosi kano nga bwe tukayita ani asinga okukawa amaanyi okuleka nga basobola okukola ne banyiigira batyo. Media ya mwenja. Yaganyo bakwata. Media ya mwenja. You have a poor media. Ever see him out? Tell me, women, the women who are dying during the delivery,
reached to 18 per day. Are they there? Kubata abakazi babagala nnyo. Abakazi abaana wakati w'emyaka 17 n'emyaka 37 abaana abawala nga talwalangako bulwadde bwonna batransplantinga system yezaala ne bateeka mu mukazi omulala. That's why ono omuvubuka mwali mulabyeko nga bazzeemu omwogerako ono omuvubuka gwe bakwata yatta omulabyeko mukifaananyi nga poliisi emulaga every 14 days if you are charged with murder you must come back to court to renew. Have you seen him? Have you seen him? Kuba mu nyumba ye bakwatiramu 10 billion. Omuwala agula miliyoni ya $1. Omuwala atalwa. Era buli lwowulira omusajja nga agamba tugende batukebera omusaayi aba alina customer. Don't accept it. Kakati katubuuze badokita nga bakuggyako omusaayi tebategeera gurupu yo eka tunaddawa and you regulate this noga nti kubanga Canada nawulidde sajja nga liyo ngide dikuba iryesungwe nalabye kantu ya pusi nga kawana but these lawyers are very accurate. Our lawyers, our local lawyers don't go. Genuka criminal babbi. Anje banakwata kuwe. These are criminal. Banakwata kuwe anategera bulungi. Be ku internet bakirabe. Byali byagala $30 million. Babi wadako 18. Kakati, how can you say mukazi gwa change? A change bategeera nti president abataddeko probe. Ne bategeera nti nze source. Ne bagenda uyu mukazi oyo yennyini nakwatuyeki. Nakwata akapapula Diana yamuwa akapapula Museveni yanjogereko. How? Me I had already known that Museveni had instituted a probe against them. Nga tumwebaze bamuwe 5 billion naye nga abantu basuze mu hoteli ye. Diana mulamuwe. Ne bagende wa Kalisa ne bepanka. Tuyina petition Kalisa nenjimulekera. Senyonga nenjimulekera. Batunkana bye ba. If the President Museveni yabagaya ba challenge Gandhi go to court. Bali bagende petition yeyo etambulira ku mugongo gwa Nfudo. Njokemu kalinzi bakubetente kati oyidde nkulesi oyingidde kati wepankiranga ku program zange kati oli ku Zoom buli yanerega mu yenna ali ku Zoom ense mutunulidde atimba kwata ense mwegesa amaso yonna eyo yabuza n'agamba how does this man catch us because they were given directives to leave all metallic items tebayingira nazo mu hotel ate Zoom yo teri metallic era nabagamba nti abasajja batakanya bwerere bagenda ne bagula Zoom eno nyingi ngeri erika abantu anamwaba ne basekerera ka Museveni mu katono nnyo kakati bo kyebeerabira bayina center nga center yawe oli akuba essimu kwana mu abatano naga nti gundi mu mugale njagala kwogera ne gundi sai energy yingiramu yikuba ku ttaka yibaloza nti amaanyi sai energy buli yayogera waliwo yayogeranga ku ssaawa 8 ogw'ekiro mwami Tamalense nindire dola sai yabakwata nizo lunaku bino bakyabazanyisa nizo lunaku babiri obukyayina babukunyiza nakugandi mulimu obukyayina obwo ebubiri mulimu munna Kenya mulimu omunyarwanda naye Kagame kana kwatako omusajja gwe omunyarwanda n'omukongo kakati abo babadde baba refugees bagenda mu refugee camps ne bakugamba nti abaagala okulilocatinga muve mu Uganda musabe ate baagala nnyo okugenda e Canada tulidde nnyo nga okimanyi nti e Canada ate babikuulamu nakulwerere bakongo bagenze nnyo kakati nkugamba nti abaana 10,000 bava wano buli lunaku abaana abawala waliwo omusajja ye yatundayo abawala 10,000 ebi ne kampuni n'agiggala butakyatwala yatunda ebi n'akola bbaala ziri mu Kampala muno nizo olunaku lunompayo amannya 2-3 mpola no zisobola boogera I cannot mention their names but they fought me. The reason they fought me, they knew that I was near the president and the president had a lot of trust in me. Kakati ne baga tumukube tumujjewo mboto tumukola nalinja kubaka sajja gwe ngende president bwe yansindika mu president's office tumwebaze yalagira omukazi eyalimu mutolo munne
naye ava potipotro oyongedde oteeka bannayuganda kuninga mbu muteeke mu kategule etafuna musaala mbu anfuge nolinja kutta olikaawonawo kano ke bagobye mu nuvision kano nekagamba batuma na mukazi balina omukyala gwe batuma olwonna tumukunde yabagamba tulina omulimu wano gwa 50 million waliyo ekifo ewaffe mu new vision nsooka mpuule bakasajja ako nalinja kukatta nalinja kuba tumwebaze mutte nalinja kuba oyo gundi mutte kabusenge gwe yajja ne stocks enjulifu ewa pipe anda bwe yali ntuufu bwonkozese gwe tumwebaze yajawunya oluwumu wano yali deputy gundi ngaakozesanze twaberanga naye ku bimeeza wano nalinja kumusekula ennyondo ebyenjawulo mu Kampala nze sisonyiwa teri muntu Nakalema yeyakola buli kamu konna Nakalema ajja kutuuka okwekuuta amayinja ebuziba mu mbugo sisonyiwa nze bannayuganda batadde kubanga abantu abo tulya nabo emmere kati chairman waabwe yagamba we must ensure that this man goes to his village and wrote namulebye nga atamatama n'agamba ne munne batudde ne bagamba nti ate gwe byogera onkuba akakati kye tuba tukola you speak before me all of the proceedings nzirina nakakati ndesemba teze ewaka mbalaba ate gwe ebyuma ne bwe binonyi wange byakola military intelligence byagikola miso president ne bagendayo nnaku ezo n'abagamba is exposing you let him continue to expose you. If you harm him, I will dig it deeply and uproot you and punish you. Nebavayonga nebakozesa kana akawala aka UCC mbasimanyi yazze n'ejjambiya president abakoze ejjambiya yatemyani era kati kawamba kube paka in operation gyendiko bajja kutemba nnyonyi operation kutemba bujja kugitemba tewali sisobola busonyi sobola kusonyiwa obuvubuko sirina kusonyiwako yaddomu oyo dokita yali mwalubati kuku yatta omwana wange n'abimukuulamu n'omulongo n'amubba munoonya mutta buli muntu gwe baziika ennaku zino abamu baage anti you wait kubanga ono omukazi kyayogerako takitegeera nti yefu Uganda zino nti mu bwavu bwe bayina ne bakugamba nti ensigo egula $3,000 waliwo anasigaza ensigo wano nejja kugaa nti okubeera n'ensigo kandi sente waliwo n'agenda okutegeera officially mukirangiridde mu tteeka waliwo agenda okunoonya gwatta kubanga mu Uganda bayina ninkuteera ninkugula tikiyina ensonga ninkuteera ninkugula kakati kubalamuzi bawana ababbi abasamu obwasami ababba n'ettaka n'eyika z'ettaka omugambo omuntu tajja kutta omuntu wano agabane n'omulamuzi omuntu agula $1 million bano bamugula $1 million omuntu ekimanyi bbiri okimanyi n'amagulu bagagala agasipeeya n'omukono kwegaje bujja tewali mu kintu kibagenda kuziika n'obwongo babutwala kati ng'oyo omwana oyo yali akolagana n'Abayisirayiri nabaga nti Abayisirayiri abo bayina amayumba ntinda omulenzi bwakuga nti tugenda olabe bakadde bange togendayo omugagga bwakuyita togendayo ate bwe mugenda ababiri abafunye $millions eri babatunda 7 kakati how can you regulate nti era mu mateeka nga somebody can donate nti Canada gyekiri ne Bungereza gyekiri yes China kati be basinga obikola that's why they are 2 Chinese here batwalabiramu if they are taking them from dead bodies. How many people who die in China every day? Why do they come here? Mwanyi mirundi mbadde ndaba nsonga nyingi nnyo ziruma bannayuganda okusinga etteeka erifaanako ngeri nedda bano kye baagala kiri ekisajja ngeri kibakubira ku platform yange ekizungu kyabagambye nti if we want to get a week babafayininge bufayinizi mugambe gavumenti ya mumubere mubadde mumuvinga mu direction gavumenti kankukube achenji kankukube achenji kankukube twagala tulabe era kyekyagala okugisaako Kadaga kubanga abo bonna bali mu parliament baavuba kakati baagala mbu Kadaga nga avuddewo balireete. Don't bring it now, because if you bring it now it means that the government supports it.
naye basajja mmwe kakazigwe lwaki gwe bakozesa bukozesa ne bakufuula toyireti lwaki bo si be babireeta amateeka mangi gabeerawo nga gatagala anti sooka otunulire kakati tutunulire wondi Bahati nababuuza nti Bahati aleeta etteeka ly'abasiya ziriyambaani ne mbabuuza nti ekiso ekyogi kiyambaani ku mukinjaje n'ekisolo kiyamba mu kinjaje no kisolo kife mangu yes kakati Bahati yali aleeta etteeka ly'abasiyazi do we have basiyazi here why do you bring it when there are no basiyazi to regulate what fwe mu Baganda omusiyazi tumutamizigonyo tumuteeka mu ssanyu tumubabula yes kakati kyenkubuuza abasiyazi abo balina likwidi yaabwe gye bakozesa can Bahati tell us that by the time he brought to this law Bahati yaleetera etteeka eryo kuba tukita reverse psychology nti people believe that Bahati was fighting basiyazi. If Bahati was fighting basiyazi, this strong group of basiyazi wouldn't have allowed him to be Minister of Finance. Muleke kutulimba basajja mu. Muleke kutulimba tukyali balamu. Mututte mulabe. Mutuye omuntu omuwano. Bantu beegugunge mulabe wano. Parliament emoni kitadde nnyo ku nninga era ndowooza obukuku nakuyaza okubate. No, be babaleeta. Amazo gasigire. Be babaleeta kati babaka ba parliament be babaleeta babateekamu ssente. To work as robots. Bananyini business. Yes. This is a very accurate. Erimu buvubuka buno. Bugambwa buno. Obwajja bunyo oluwumu bwe bulimu amawatire. Babuzimbye ebizimbe. Buli kibuga muyinamu mujja kusasula. Mujja kusasula. Uganda akoze atya? Anti nkubuulidde. Okuva mu mbeera eno. One. Omuntu I always observe nti bannange nabagamba nti omukazi omugezi abba ssente nga waliwo abaana abawumudde kubanga you can blame them but if the habit continues nga n'abaana bazze mu ssomero amasigaddewo babiri ntegeera iziro nuyo omugezi tabbanga muliwo babiri kakati today it all open indicators show that the moment this group was affected, even accidents are no more. Okyawuli accident okimanyi nti abasajja b'abayindi n'ababodaboda bawolanga ababodaboda nedda abasajja b'abayindi ab'amakampuni bawolanga ababodaboda nga bamanyi nti bodaboda bwe ziba 10 mu Kampala zitta abantu bwe bati. It was a strategy to get accident. N'olaba omusajja wa bodaboda babuuza abaana ba bodaboda olusitudde abantu basatu n'ava eri n'akutomera. This way the ways of getting people what kaya police kabangali ezisingo kone nakoze edu kemisinde nga waliwo accident wa border kubanga omuntu amale eddakiika 3 nga akyalamu they were declaring the people bwe bakutuusa organization kyakola kakati bwe bakulashinga emulago wa mu center zaabwe bakuteeka ku shock bastimulating neziddamu zikola ne bazijjamu kyogola police tomera policing etissa omuntu ali bwogamba nti bakulumirwa nnyo no the way avuga agenda kufunayo $10,000 how will we end that you bring such a law that this woman does not feel ashamed to bring a law when the cases are going on. This is a preliminary session. Organized criminal naye mukazi gwe abalango nga batutta abakuleeta abaleeta omukazi we batutta ate Museveni kasita akuwaana n'akuwaana bali abasajja bakozesa Museveni gwawaanyi. Once Museveni praises you the mafia because you become scarecrow nze sibatya beteeta babetende let him call me mukubire obutambi bwonna nti abasajja bano okuva ku Lwokuna ono yagenzeeyo ku Lwokutaano ono yagenzeeyo ku Mande eno group yagenzeeyo ku Lwokubiri eno group yagenzeeyo ku Lwokusatu eno group yagenzeeyo kati bamaliriza ne minister ndoza parliament okuvaayo okutandika okwagala okuregulatinga ensonga eyo bano be bakirimu bayinza ensonga kugambye no it was out of submission by one of their lawyers. Tell the government to enact a law so that these people say there was a need but your mistake was to do it illegally. Nikajjayo omutwe gwako nekajjayo omutwe gukalinga manga danja kuvuma nnyo
kubanga okola ebintu byebusiru omukazi oyo bamukozesa nnyo ebintu bannayuganda obulamu bakyabwetaaga nnyo ate nga omukazi ne bamusanyisa baddayana baani nga beekwese. Moi yagamba bagenda ne bakwata Moi ne bagamba nti Moi yatulagiranga. Moi yababuuza nti musome ekirayiro kye ekiri mu constitution. I swear by the Almighty God that I will advise the president and support the constitution. So help me God. Does it say that I will obey and full orders? Nti Diana tasobola kulagira mukazi ono ye yeekwese. Ba Diana mulamu wono ye yeekwese. Bano bonna abeekwese waliwo abadde ow'ekitale nnyo ajoogaba. Makende yako kwa Serena. Saluti yako hakuna. Bonna bavuddeyo bali hambo ku bazungu bwe. The bazungu humbled them. Tewali alina makende, tewali alina saluti. Buli yayingiddemu. Tewali alina makende, tewali alina saluti. Abazungu babahumiliatinze. Gomanyi okwogera abazungu pano bagiwa mukazi ava Georgia mu America. Baliko yabafulula. Erinnya limu babiri. Ngenda kuba kasita baleeta etteeka lino mu cabinet. Baleeta mu parliament. Bangaye mu cabinet lyayiseemu. I'm going to release the proceedings of Thursday 8 to today. Nga video mulaba abalimu ejokuliyitiridde ku ggwanga lyaffe. Bannayuganda okutobola eddembe lyabwe ery'obubanga kigenze maaso n'okweyongera era nga mukazi gweva mu bintu ebyo. Ebitiisa bikyali. Mukazi gweva mu bintu ebyo. The language should prevail over this woman. Why do you do? Lwaki gwobeera embizi mu kyumba kya Noah? Lwaki obeera mbizi mu kyombo kya Noah? How much money did this change get from this business? The real people, the real culprits are hiding. She's coming out. We have it all. I will expose these people. Lie like an envelope change. Lie like an envelope. Leave with this bill. Leave with this bill alone. Parliament should not discuss this bill. Allow this case to continue for 6 months. 6 months is not 10 years. So that we know when we bring the law will be reflected in the judgment. Let us see the judgment. Let us see the final judgment of this case. Don't preempt the judgment. Change. Take me to the president, I will defeat you there. Overtaken by events. What these people did was to do something that the government was planning to do. You cannot tell a Ugandan, Ambabulire, over Muchusa Biapa, Mukura titles. On what the time saying is Mukono, Yafudala, organize it. Why? Can it work in Uganda? We must be tough. The law we need is to separate ordinary murders and commercial murders. Bweba tubatwala mu kooti maaso tutambule ne tubabeto battirewo omusota togunoonya gye gwava. Munsi yonna nkizudde nti organized crime